bw'oba olyayo ng'okyateesa kuntemula kuba temuwummulanga eyafuuwa effirimbi bw'ali batannafuuwa esemba mujja kumpulira nkyaliwo. Kya Bwakatonda okunakuwalirako abali mu buzibu bwe bumu ku bubaka Omusumba Bujjingo bw'awadde abakkiriza ku lankyawa leero ku ttaka ttukuvu Canaan Land. Oli ne bw'aba takwagalira nga takulonda tomwagalizanga kufa kubanga tomanya enkya asobola okuba ng'akyuka ng'agenda kukulonda. Ne bw'aba takyuse waliwo ekirala kye tetusinkana mu bululu mwokka. Abantu abanyamba immediately nga nfunye obuzibu singa nali nabavumaavuma dda, singa nali nasaagira mu nnaku yaabwe. Tosaagiranga mu nnaku y'abantu balala. Ewaffe Masaka bagamba nti ennungi tezikya bbiri, kuliko olulungi kuliko n'olubi. Bw'oba tonnabafuna lunaku lubi weebaze Mukama olw'olulungi. Nakuwalira wamu n'abanakuwadde, sanyukira wamu n'abasanyuka. Beera muntu, be human, as simple as that. Naye n'ofuna n'eddiguli n'osigala ng'era tolina magezi. Kyova olaba olitakujereganga ng'agamba tewasoma. Bangi abazirina nga beeyita n'abalanet people nga musiru okusinga mpa abaana. Munnabuddu agamba nti beera wa kisa eri abalala kubanga Ky'osiga Ky'okungula. Kakasa nga ky'ogenda okwogera kigenda ku edifyinga, kigenda kuzimba. N'abasengula abantu ku ttaka n'ababayisa obubi. Njagala emyaka gy'obeere ng'ogimanyi. Ate abamu abasinga okukola effujjo ginaatera okuggwayo baleegibulayo. Kyova olaba ŋŋenda kufubanga bwe nsobola nga ndi wano mu 5 ngenda kuweza 5 mu November. Yes, kati egisigaddeyo nange nsobola okwebalira. Bw'anansaasira nja kuyitawo naye sijja kuleka jinja kulinnaalyo. Tebakulimba nti nja kutiitiira. Oba yali ankuba amasasi yali agala kunsirisa alimba. Okusooka si yafuuwa firimbi ntandika okwogera. Ayongedde obbakubiriza okuteeka obudde bwabwe mu bibongerako ne famire zaabwe ate nga biweesa Katonda ekitiibwa. Famire ya Bobi Wine gwe omuvubuka gw'owulira tekyaliko mwavu n'ow'omu kyalo baamugjayo. Naye sina muwagizi gwe nawulira gwe baazimbira nti n'abafudde baamulekwa tebalina kiyambi. Wabula babeera basaba weberewo abalala abasirwala bafe bo bajje bayimirire ku ntaana. Olimirira ku ntaana nga batandika nga bamulaba embeera eno naye nga afudde si waabwe. Bonna abaali batakoze embaga baazikola. Gwe olina omuwala wabba namubbe, omuzaddemu akaana osiiba ku kkubo ng'oyasama. People power, people power. B'owagira bonna bakoze embaga ziweddeyo mu mulembe gwe baga nti mubi. Mu Uganda embi gye baagala efewo baleete empya, lwaki mwe muli embaga zaabwe ng'eyiyo teriimu? Bw'atyo akuutidde abantu okubala ennaku zaabwe zireme kufiira mu z'abalala. Era nasanyukira nnyo Bishop weeyo mu Northern Uganda omukatuliki yajja agaba omukisa, omanyi ogwabwe gwa Lweyo. Yajja agaba omukisa mu Lweyo bw'akoza mu mazzi ag'omukisa. Bwe yatuuka wali omuyaayi sijja gumuwa. Nali ndowooza nti pasita yabiraba yekka. Abali wano mwe mugambe Mary yasimbye dda e Mombasa yaleese byamaguzi. Wani yaga nti bwekuba emanyi gw'owagira. Tetwetaaga lutalo. Munaluwero ye baamugwako ne bavuma wiiki 2 n'abaviirayo n'oluyima n'aga nti babongoote. Naye nga yali abakoze eki tebaagala birungi. Bale ennaku zo zireme kufiira mu z'abalala. Ennaku z'omwezi nya October lwa Independence Night mu kisaawe e Namboole n'omulamu ogugamba nti Reclaim and Claim. Byakasimbazi Yusuf, Crossroad TV, Omunnyo.